Tekajamu ako mu boys quarter, tekayingiramu. Omuntu w'omukyalo obula emiti yakatuuse, zimba akanyumba kano ng'olina ebirevu ebyo kuba ebyaki? Eh? Omusajja n'omukyala atandise n'akamyu n'akamyu kamu kokka kano, gamba kano mukalaba akamyu aka bumeka n'akasajja aka. Mukama n'akuyamba n'otandika na mmeka? Akamyu kazaala ku makya, akawungezi kabeera n'olubuto. Ani akiwakana? Akamyu kazaala abaana bana, bataano, munaana, mwenda, 10. Ani akiwakana? Akamyu kalyaki? Mwe ababeera Kampala, ababeera mu Kisenyi, gamba mu Kisenyi, ababeera muki, ababeera ku Kafumbe, Mukasa, bino ebintu babitundawa? Ani amanyi bino babitunda bya bwereere? Kitegeeza abasajja n'abakyala baagala gagawala mangu, olina okuba nga oli kumpi n'akatale owino mu Kisenyi, Nakasero, Karere, gwe n'otandika okulunda obumyu obu. Ogenda kumala emyezi 6 ng'olina obumyu 1000 nga toguza emmere n'olunaku. No obumyu 1000 sawa Uganda ebugula miliyoni zi makumi aga, naye ng'ozifunye mu galagi. Bw'okwata miliyoni zi 30 divided by 6 months, ogenda kusanga mu galagi ekola 5000 buli mwezi. Tuyigiza Abanyayuganda, yiga okulimira abafunda, yiga okulundira abafunda, ofunemu nnyo. Obumyu bulya sere, bulya emmere esigaddewo, bulya cacu nga bwolaba kintu kyonna kyolaba. Ana atasobola bizinesi eno? Twagala obumyu 5000 buli lunaku. Tukola mu sausages, tulina restaurants. Mwenna abazze leero ogenda kulya ennyama y'akamyu ne chips ku nusu omutwalo wali. Bw'olya akamyu kamala ennaku 21 mu mubiri. Bw'omala okuzimba omubiri gwe okulwa okulya ennyama y'akamyu, omubiri gutandika kulwanisa endwadde. Gyetuli enyumba okirabye? Kitegeeza mwe balina enyumba nga bw'olaba eyo ey'enkoko yobadde olundiramu enkoko eyo, buli mwezi ekuwa 10,000. Ofuna abantu bamukyalo wo n'obakubira esimu, bana balima lumonde, bana balima biki byonna, cabbage, carrots, byonna ne babeera nga bakusindikira ebintu mu kibuga Kampala. Tubayingiza baba nga obeera Kampala yeka, Kampala eyingize n'omukyalo oyingize. Ensi ekyuse. Omulembe guno gwa after COVID generation, ayiwa atambulira eniso 2000 kati wa sente meka? Ayiwa atambulira 1000 wa meka? Takisi y'ebitaano ekyaliyo? Kati tukuyingiza ngubeera n'emirimu emeka mu kyalo? Yingiza ofune abaana bano babeere nga bali ku projekiti ey'omukyalo, bakeera ku makya nga banoonya omuddo mu mwanyi, mu lusuku lw'amatooke, batandikireko emirimu. Kyekisobola okuyamba abavubuka baffe okulwanisa ludo n'amatatu ne betting. Si buvunaanyizibwa bwa gavumenti, buvunaanyizibwa bwaffe. Bwebanga tuyambye abaana abo mu kyalo, bagenda kututta, bagenda kubba embuzi n'enkoko z'abantu. Alo, bw'oba obeera Kampala, bameka nga obeera Kampala? Yimirira. Bw'oba obeera Kampala olina okubako, ate muveemu omwoyo guno gw'obwavu bwomwo. Bw'oba obeerawa, olina okuba olina ebinyumba ebyomukyalo ne Kampala, ng'olina abavubuka bameka ababirabirirawo? Omu yabeera caretaker, keyani atuulawo obutuuzi. Bano babiri baleetera ono emmere, ono yateekamu ki? Anakitegere? Otandise n'obumyu 10, gamba 10. Eh? Ogenda kumala emyezi 6 ng'olina obumyu 1000 ezo. Muze mpulira obumyu 2000 tubugula miliyoni zinkaaga. Bw'ojjako omusaala gw'abaana emitwalo 15, 15, 15, oba wakawa miliyoni zimeka? Ne basanyuka ate nga bakukoledde miliyoni 60. Gw'oli Kampala, nyina abakozi Sudan, nyina abakozi Germany, nyina abakozi UK, nyina abakozi no mu mawanga nga sigendangayo. Nze Uganda nobeera mulimu kwekalakaasa, sente zibeera nga ziva Kongo. Kati ne bw'obeera Kampala nga beekalakaasa, esente zive mu kyalo, zivewa? Omumyuzi abugula.